Baganda ba Tamale bino mbibabuulira, ogwo musaayi gwammwe oyo muganda wammwe. Tagenda kufuuka kintu kirala kyonna, tagenda kufuuka muganda wa Ivan, tagenda kufuuka muganda w'abantu bali balala baali nabo. Oyo muganda wammwe. Emirundi bwe baba bawulira nti baakuzaalukuse, jangu nkuwe eccupa yange ey'amaanyi, baganda bo bakole. Ababadde baganda bo obazina nti bakugobye. Addeyo mu kika. Eh. Abo si baganda. Abo bennyini bw'oba owasa obafunyisa embuto, ate oba tebakyali baganda bo, bavuddeyo ne Bakuwa ekitiibwa kya bakonfesinga, bukoddomi. Bakuwa ekitiibwa ky'obukoddomi, tobaviirako awo. Eh, Kachumba TV kwe tuli kojja akomyewo ate okubeera nga attaanya ensonga, ate kigenda beera massive nnyo. Ensonga zonna tugenda zikoonako, naddala ez'abasenga n'abatabani. Ki ekituufu ekiriwo era ki ekigenda mu maaso? Kyanza Ivan Kachumba ali Munnabutambala. Eh, mbagamba nti nno tubaako nnyo subscribing koona mukade, ebintu bitambule ddala bulungi nnyo. Tuteekebwamu ensimbi abasula motors abakufunira emmotoka ku bbeeyi ey'ekibanja mpola, ate Skypins bo ne bakutwala ebweru. Bw'oba tolina ssente zigula mmotoka, genda ebweru okole ssente ojje ogule emmotoka. Basangibwa ku Aluna Mall awo Entinda we basangibwa. Ate eh, ye kojja sigenda mwogerera, eh, ye agenda kweyogerera, naye kijjukira nti nno asangibwa Kakeeka Mengo emabega oba opposite Muteesa One Royal University, oba nga tonnatuuka ku Buganda Royal, awo wennyini bakitonsa organic herbal research. Ova Butambala. Butambala. Hey. Kabasanda awo wennyini. Eh, mu town ye Kabasanda. Awo wennyini. Eh. Era abantu bampita, jangu otukiikire, jangu wesimbewo, ne mbaga ebyobufuzi jja bisobola ennaku Lwaki zino. tebakusala? Lwaki tebakutayirira? Bantayirira naye okutoola shahada Lwaki tokola? awo wali obuzibu Lwaki awo. tokola ekyo ng'ova Butambala? Bagamba Kolera nze kojjaawe. Katulakiro Okuziika mu ttaka, ayagala katukirowoozeemu. seminti. Omanyi bakuziika, basimye entaana, ate ne bateeka eri wansi eri munda munyigiriza, ate eri munyigiriza, ate ne mukoonako ne kati kino mwaba mwasimye. Obusiraamu kiraga kukkiriza nti buli muntu ku nsi yenkanankana ne munne. Era eddiini yokka ey'Obusiraamu y'eddiini eyaggyayo ebituufu ebirina okugobererwa mu nzikiriza zonna. Kubanga Obusiraamu bukugamba nti teri asinga ku munne. Ffenna ffenna Katonda tukola nga twenkanankana. Ah, nedda. Mwenna babaziika fuuti muna oba munaana oba nnya ku Eno munaana. waliyo entaana z'abamu ze muzimbira ennaku 3 ne muzikola amatiribona, ne muteekayo ebintuntu, simanyi ne musibayo tayirozi, ne musibayo kajjansi, ezimu ne kesi ezimu emiti gyawukana, eriyo ab'omu nsambi, eriyo ab'amahogani, naye ffe oba ggwani oba ggwani Twenkana. Twenkana. Obusiraamu bwe butyo nno bwe bwabalansinga ekintu kyabwo, lwakuba ne bujja ne bweyagaliza abakazi abangi, nga nti ojja kufuna ng'abakazi bana, naye ate nabwo ne buteekawo era akawaayiro akagamba nti eri oyo abasobola bwatunuuliranga ebintu bibiri ng'ekimu kyo ekimu ku byo eky'enkizo maanyi ga kisajja. Eby'essente bijja luvannyuma. Ssente ejja luvannyuma kubanga ssente togenda gizingazinga ogisindike mu bukyala bw'omukyala atuuke ku ntikko, ate nga Katonda yagamba nga era omukyala alina okubeera nga atuuka ku ntikko, kuba naawe omusajja bw'omala essanyu eryo ly'ofuna n'omukyala ayagala era ofune bwe obwenkanya bwe yatunuulira. Abakyala ennaku zino tebamala. Anti tebamala lwa nsonga nti tebaba teba teba teri mukyala ayagala, naye omukyala ayagala amala. Abakyala b'ennaku zino tebakyayagala. Aa. Beegatta lwa ssente. Beegatta lwa bigendererwa. Biyinza obutaba bya ssente. Oluusi asobola okwegatta ng'amisinze. Oluusi asobola okwegatta ng'amisinze okulaba ku sex. Oluusi abakyala b'ennaku zino asobola okwegatta nga just agambye nti haa Ivan oyo n'ankwatako. Haa tayinza alabika kino. So kati ebigendererwa by'abakyala okwegatta tebikyali bya kumala kyova tebakyamala. Naye era n'abeegatta olw'ebigendererwa okumala era bamala. Hii. Anti omukazi ye muntu asooka n'omusajja okumala. Hii. Omukazi asobola okumalira mu ddakiika 5. Omusajja ekitono ennyo alina okuba wakati w'eddakiika 25 ku 30. Naye omukazi mu ddakiika ezo ettaano, kyoba omukazi ayagala omusajja asobola okugamba omusajja nga amalirizza nti okimanyi mmaze emirundi ng'ena nga ggwe tonnamala. Eddakiika 30 ku 25 ng'okola ki? Kasuku yagamba eddakiika 5 ziba zima. Ezo z'asobola, naye ky'asobolako. Naye ng'omukazi yeetaaga eddakiika 25 ku 30, first round. Kojja, ng'ebyo byonna okola ki? Okola mukazi. Eddakiika 25 ku 30, naye naaba eddakiika 2 nabo era abakazi babawa ekitiibwa. Awo nno wokakasiza nti Katonda yakola ekitonde ekikazi nga kigumiikiriza, asobola okubeera n'omusajja we emyaka gyonna ng'omusajja wa ddakiika 2, naye omukazi oyo n'agumiikiriza. Wabula n'asaba lumu Katonda n'amugamba nti omwami wange nsaba omujjulule nga nkyalinamu ku maanyi, nsobole okufuna omusajja asobola okuntuusa ku ntikko, nga kyasaba Allah we, era Allah n'akimukolera, n'ajjulula omusajja oyo ng'omukazi akyalinamu ku mbavu, n'afuna omukazi omusajja omulala amutuusa ku ntikko. Naye kiri kyonna agumiikiriza lwakuba nti nno aba alina obugumiikiriza, tayagala kwenda ku bbaawe, naye nga bbaawe si byebyo byamusuubiramu byamuwa. Kati bwe bugumiikiriza abakyala Katonda bwe yabawa. Ki ekireetera abasajja obutamazisa bakyala ennaku zino? Ebintu bingi, abasajja okupapa n'okweyagaliza. Anti abasajja ebiseera ebisinga tebateekateeka bakyala baabwe. Omukazi yenna omuteeketeeka amala mangu. Omukazi olina omuteekerateekera, lwakuba nti ffe abasajja tulina ekizibu, lw'osituse lw'okwata ku mukyala wo nomugamba munaaye biki biki, n'omukwatako akyuke. Omukazi batandika omuteekateeka okuva nga olunaku we lutandikira paka we luggweera, ne batogenda kwegatta naye yabeere ready. Beera ng'omuteekateeka, omuwaayo ku bintuntu ebitonotono, omugambayo ku bugambo obusikiriza. Mugule olupapula lwa Bukedde, ojja kunsonyiwa okyogera nkwega omukongo gubeeramu nnyo nga mpa abakyala obukodyo n'abaami. Gwe omukyala mugulire, omwami gula eggulire lya Bukedde, lireetera omukyala omugende tugeze ku eno sitayiro kojja gy'ayogeddeko lw'onoddamu okumpa. Anti agenda kugamba oli mwenzi. Ate ng'oguze mawulire ogaleese. Abakazi b'ennaku zino ajja kugamba abasajja banno babeera banoonya ssente, gwe obeera mu mawulire onoonya sitayiro. Ebimu ku bikulembeza enfuna y'omusajja mukazi kusanyuka waka. Teri waka nga muyombagana nga mulina obutakkaanya nga galimu ssente. Amaka agalimu ssente ne Katonda okwongera okukugabirira. Ggwe olowooza lwaki Abaganda baagamba nti omukyala yaddaabiriza ensawo y'omwami we tagula wuzi na mpiso? Aa, essaala z'amusabira olw'essanyu ly'amuwa ewaka, Katonda amugabirira. Naye kojja n'abakyala b'ennaku zino tebakyalina mikisa, omukazi omutuukako nga bisiraani. Mwe mugirina, nammwe abasajja muyina enkala. Ogamba abakyala balina ebisiraani, nammwe abasajja muyina enkala. Era nammwe abasajja eriyo omusajja aganza omukazi nga baali bamukwana ba mmotoka, bantu bali ba upper class, olunaku lwe yeebase naawe n'addayo eno wansi mba bbooda. Ne batandika omumusiiya ab'ebigaali, omukisa gwe guli ogw'abasajja ba waggulu ne gukola ki? Ne Ojja twolekere ekyatuleese wano tubeeyo tujja kudda. Gwe gamba oli owa kawunta mpe juyisi wange namusasudde. Sina sinalaba juyisi. Basewo ne bannyabo awo tubadde tuyitiddewo tugenda kuddawo buzi mu maaso awo. Kojja ensonga etuleeseeyo olwaleero y'ensonga ya Junior. Famire emunaabidde amaaso, emugobye mu kika, naye yennyini amampaati gamulemesezza oba mu kika. Ensonga zibu nnyo. Ensonga zaava ku famire genda wa Katikkiro ne yeetonda olwa Tamale Mirundi bye yatyoboolanga Obuganda kati omuli Katikkiro ne Ssaabasajja. Kati famire yo nesitula negenda yeetonde. Omwana kyatakkanya nakyo era n'abayisaamu eggaali. Bwe baatudde mu miitingi omwana n'asituka n'afuluma. Kati nja sooka nkugambeyo ekintu eki. Ngenda kukubuuza ekibuuzo okinziremu. Bw'osiga ekiryo okungula ki? Aa, kale katukibale nti okungula nsujju. Ensujju evaamu eva mu ki? Eva mu biryo. Kitegeeza ky'osiga ky'okola ki? Bw'aba nga Tamale Mirundi Junior afaanana bw'atyo, ayina gw'afaanana era eyamukola abeere bw'atyo. Ne famire ebyo byennyini byekola nabo olabira ddala nti kwegamba kiringa w'onoddira eddebe, n'olikuba n'eddebe nga tuyagala kufuna Aa, ng'oyagala funa silent, kintu kiri silent ate oddira ekintu ekiwogana n'okikuba n'ekiwogana nga toyagala kisirike. Olaba kisoboka? Kitegeeza kiri kyokubye nekyokubisiza byombi bikola ki? Byombi biwoggana. Famire kyebakola kituufu okutuuza Junior ng'omwana waabwe okumutereeza, naye ate ekkubo lyeyitamu nalyo kyamu ery'okutereeza Junior. Method gyekozesa okutereeza Junior method nkyamu. Kankubuulireko ebintu nga bwe bagambye nti kika. Nze gwe mulembe gwokka guno gwe nsoose okulaba nti ne meeting za famire ez'ebika era ozituulira ku social media. Zituula waliwo kamera. Gwe guno gwe mulembe gwe nsoose okulaba nti muli mu kutereeza nsonga za waka famire etereere ne muleeta obutambi. Ekyo ekintu nakyogerako emabegako awo ku famire ya Saddam Rashid Lukwago era nga nabo bazze okubaako bye batangaaza batereeze batuule ne muganda waabwe era ne bayita press conference. Simanyi lwaki abantu ba nnaku zino bafunye nnyo amaalo ne kamera. Ebyo ebintu okuva edda mu analog system era twatuulanga famire n'etereeza omuntu. Ky'ova olaba olwaleero tolina osanga enju ssatu nga ziyina ekika, ennyumba ey'ekika egituuza n'ekiggya eky'ekika, naye nga bataata basigadde abasinga nga bana buli omu alina ekiggya ekikye. Kitegeeza ebintu bino eby'okusowagana mu famire byava dda, tebitandikidde ku Tamale, tebitandikidde ku famire yaabwe. Baleke kutuleetako maalo na buwumbatuutu okuddira ebintu ebyandibadde ebya famire ne babiteeka mu ki? Mu lujjudde. Ate n'okugamba nti tuzaalukusa omuntu ekintu kinene. Omuntu aba amaze kukulemerera nnyo. Tosobola kungamba nti ono ssenga gwe nalabye yakutte omuggo, n'akwata ebisiripa, n'akwata ebizingoonyo, n'agoba omwana wa muganda we nga ne muganda we tannavunda kuggwaayo, n'amuyita ekisiraani. Ggwe ate ojja oŋŋambe nti leero Junior bw'akola ekintu eky'obusiru tunenye Junior. Nenya ensigo. Kuba Junior bbujje, mwana, alabira ku ani? Ku bano bassenga abavuma ebisiraani ku social media. Ekisiraani oli musirusiru totegeera. Nja kusooka okwebaza maama mukyala Tamale Mirundi Namwandu azaala Junior okuba nga otuula mu famire efaanana bw'etyo ne bavuma omwana we ekisiraani ne bamuyita ekyokoola ne bamuyita ekintu kyonna n'osigala ng'okyabawadde ekitiibwa balamu bo. Obwo nno bugumiikiriza nnyo. Ebiseera ebisinga omuntu akukwatira ku mwana we aba akukutte ku kyenda. Tosobola kuvuma mwana wange ekisiraani ne nsigala nga nkyatudde mu miitingi yo. Olwaleero ekigatta Mirundi, mukyala Mirundi n'eyo famire oyo oyo Tamale Junior bw'ava okitegeeza tabalinaako luganda. Tosobola kungamba nti ggwe ssenga eyakutte n'ovuma omwana wa munno nga naye atudde awo nti obusungu wabufunye mu ddakiika eyo. Mw'ezo ennaku Tamale z'ayogedde ebintu by'okugenda okwetondera Kabaka, bano obusungu bwabwe bwa dda. Bwava dda. Otunulira ddala omuntu nti ayogereza ddala busungu. Yataddemu n'omugenzi nti teyafa n'abireka buli kimu byonna by'azze akola tafudde n'abireka. Omukyala oyo alina ggalanti ki nti ye tagenda kuva mu bulamu bwa nsi eno naye aleke bino by'ali mu kukola. Junior alina omusango era tetunaga nti Junior ky'akola kituufu, alina ensobi ng'omuntu naye nammwe famire mulina ensobi ng'abantu. Tosobola kungamba nti gwe olwaleero ogambye nti Junior omuzalukuse, propaganda yena nomusiga nembaganda be nabo nebajja ku social media nebakkiriza ekyo ekyennaku obunaku nti muganda waffe tumuzalukuse mu bbanga ettono bwerityo nga ne taata wammwe tannavunda. Nze nno ngamba Junior nti abe mugumu. Si yasoose okuzalukuka, gwebasoose ozalukuka. Family zizalukusa abantu bangi mu butamanya. Ne mbutategeera kintu kubayita nti tukuzaalukuse mu kika tukugobye. Oteekeddwa okuba ng'olina ekika ky'owadde omuntu omula oyo gw'ogobye nga nakyo okiwandiikidde ebbaluwa nti bannange mugeze ku muntu oyo anti omuntu tasigala mu bbanga. Olina omuwa ekika ekirala oba kya Mbogo Oba kya Mbogo, oba kya Mpirivuma, oba kya Lugave, oba kya ki. Nawulidde nti ayagala Lugave ajje abeere mu Lugave. Ate ab'Olugave ffe ab'enkima mwe tuwasa. Eh, ab'Olugave tetubalinaako ab'enkima. Naye nange kye ŋŋenda okugamba Tamale Mirundi, Bwe baba bawulira nti bakuzaalukuse, jangu nkuwa eccupa yange ey'amaanyi, baganda bo bakole. Ababadde baganda bo obazina nti bakugobye. Addeyo mu kika. Eh. Abo si baganda. Abo bennyini bw'oba owasa obafunyisa embuto. Ate oba tebakyali baganda bano bavuddeyo ne Bakuwa ekitiibwa kya bakonfesinga. bukoddomi. Bakuwa ekitiibwa ky'obukoddomi tobaviirako awo. Taako kalungi. Mbadde sinnakategeera. Tobaviirako awo. Ne baba bagamba nti babakugobyeko, abantu badde n'omukwano ogw'edda nga mukuze bonna omanyi nti baganda bo, leero babakugobyeko bakugambye nti tobalina w'obayita. Bakole. Bazaale. Bazaale. Bino ebintu ebimu tebyandibadde tebijja eno mu community ffe kubyogerako. Kubanga ffe family twe tugiwa ekitiibwa. Okitegeera? Ng'era tumanyi nti kale bwe muba mukkiriza nti ye oli taliiwo, abadde avvoola. Kati mmwe mutuwe ekifaananyi ekituufu. Kati ssenga ng'ovuma ekisiraani oli musiru mbizzi ggwe. Kitegeeza ekika kyonna kiyombi. Nammwe abaana abawala ne muvayo ne mutunula mu kamera ne mukonfesinga nti kati Junior takyali muganda wammwe, kati kaabazine. Bw'aba takyali muganda wammwe mumuweeko. Ate nakyo tebakisobola. Bwe tebakisobola kitegeeza akyali muganda waabwe. Bwe muba mugamba nti Junior wavudde n'okonfesinga n'ogamba gwe omuwala gwe nalabye, n'ogamba nti simanyi oyo twamuvaako dda, twamukoye takyali muganda waffe, leererere n'ebyo bye twalabye nga muddongwa, mumuweeko. Mugirewo ddala oluganda. Bw'aba tasobola kubazina kitegeeza abalinako oluganda. Aha, nze oli muganda waaveeyo omu agambe nti nze Junior jangu nkuweeko. Awo nja mmanya nti mwamutadde ddala. Naye mba temusobola kumuwaako nga mulaba kivve akyali muganda wammwe. Era ne mwene ensonga bano abaami abakulu bendaba mwe muba muyingira mwene ensonga, bano abaana ba famire baba n'ensonga zaabwe. Naawe olina muganda wo nga takwagala, nga takwagaliza. Kati eyo ensonga mwe munaavaayo baganda be ne bagyogerako, tebagenda tuwa kituufu. Abakulu mwe mulina okuvaayo ne mukkakkanya ne bano abaana mubapulinge bave ku social media. Bino bye banywa ne batunyumiza obubi bwa Tamale, obubi bwa taata we we yafiira, ebyo tebitukwatako. Ffenna kye tubyagaza kubanga ono Tamale akyali mu nsonga eviirako bino byonna okugenda ewa Katikkiro nga famire okwetonda olw'omugenzi bye yakola, Junior ky'atakkiriziganya nakyo. Baakola kituufu mu kulaba kwo oba Junior ye mutuufu? No, ogenda okwetonda, okwetonda kya buntu, okwetonda tebakukaka. Okwetonda tebakukaka. Bo baba bakola okwetonda okwabwe, ekyo kye bakola kye kyabwe ku side yabwe kye kituufu. N'ono omwana bw'aba akyagaanye okugenda okwetonda, lulikya aliraba ensobi ze naye n'agenda ne yeetonda. Bino byonna Junior by'akola ajja naye kutuuka okubyetonda. Naye nkugambye nti omuntu tebamukaka. Omuntu yenna bw'aweza emyaka 18 aba asobola okwesalirawo. Ne wabaawo ensonga gy'oyagala okumunnyonnyola, gimunnyonnyole nga mukulu munno. Nze mmanyi Junior singa tewabaddewo katambi nga kalikoodingwa nga bamuyise mu ddiiro nga bwe baatugambye nti ekika kyatudde, kye sitamanyi nti oba ekika kituula na makamera. Ekika ne kituula nga boogera ku nsonga za kika si za community kati ze tuli mu kudisikaasingako. Oba oli awo Junior yandyetonze. Naye okusinziira ku Junior amaanyi g'ayina eno ku social media ne by'akola n'abantu ba influencinga, bwe bamulaba mu kamera essaawa eno nga mumufudde ddole, mumugamba kola bw'oti, kola bw'oti, oli awo ayinza okwagala okukuuma image ye eno n'agamba kale kanfiirwe mmwe abatono be ndi nabo wano naye nsigaze image y'abantu bange bano. Naye omusaayi gusigala musaayi, kakibe ki oba olina okukola ki okugondera ab'ekika. Kati ekyo mmwe mukireeta, mmwe mugenda okuwaga abantu b'ekika bamanyiire n'abantu, omuntu ng'alinako we yeetuusizza nga temuliimu maanyi ga kika, n'ekika kirina omukwata ng'omuntu. Nze olwaleero taata yanzaala era mmuwa ekitiibwa, tasobola kunsanga wano n'amboggolera. Era kuba okuze. Nkuze. Mpita nga mukulu munno. Leero nze ne taata tuli bakulu bannange. Era nsobya. Ampita nangamba, omanyi, jangu Kitoosa tubeko bye twogeramu wano ne wano ne wano ne wano ne wano, tereezaamu owaba nga tuli bameka. Babiri. Bwondaba kujja wano ku kitimba kutereeza kyembadde njogera, kumba omuzeeyi yampisa. Abo be bataata betugenda ow'ekitiibwa. Mirundi ye tasobola kugondera bakulu ba kitaawe. Anti bamuwe ekitiibwa, baleke mutyoboola mu kamera. Olwero Mirundi bajjewo talina kiri mulimu. Eky'omwana nti mwana kati akuze. Bajjewo ekyomwana nti mwana, bamuyite ng'omuntu akuze. Gwe balina okwogera naye obwogezi, kuba tokyamenya mbooko kumukuba. Ate bo byebaagala okugendamu bano basenga abannalukalala. Kati oyo senga simanyi oba ddala yali ayagala taata w'oyo omwana. Ebisumbuwa famire eno, balowooza nti Junior alinako ebyenfuna by'amanyi. Byanfuna byebasumba. Byebibasumba. Toyinza kwereega biki akuyita mwana w'abandi kisiraani lwa kantu katono kano. Byanfuna byebisumbuwa famire eyo. Era bwe banaaba bavuddemu eri embeera eyokulowooza nti Junior alina ebyobugagga byakwese ne maama we, ojja kulaba nga ebintu bitambula bulungi. Kati bano abaana baganda ba Junior bali mu basiigamu propaganda ti ebintu byammwe ebisinga obungi maama w'oyo yabirina, n'oyo omutabani we byatayina. Ekisumbuyisa Tamale Mirundi Junior nti taata we yamukonekitinga nnyo, amabugo gatuukira ku ye. Kati balowooza balowooza alina ssente. Yagatwala. Zagaanye okugabana ne banne. Byanfuna ono senga n'obukambwe bwakozesa bwonna, olaba nti ettima ly'effubitizi, okunyiiga okwo n'obukalabakalaba bwonna bw'ataddewo, waliwo ekintu ekiri emabega kyatunuulidde ekyebyenfuna. Anti mwagambye nti Tamale Mirundi mumuzaalukuse, mumupangire abawala abo abazaalemu. Kati kojja kyekirina okuddawo? Bave mu bintu by'okulowooza ebyenfuna, bino biveewo, waveeyo omuntu omu asinga abaana bano tegeera, ayite Junior, babeere abantu aba babiri nga tebalina kamera, oba basatu, oba abantu ab'enkizo nga tewali kamera. Ajja kwetonda. Nange muwagira obuteetondera mu kamera otyo kumulengeza. Ekitiibwa tekizimbika. Bulaba ng'omuntu ayagala okwonoonera erinnya abamulabewo. Kati ate famire ayagala kwonoona Junior, talina mulimu, ali ku propaganda woono. Kati ate mwe gwe mwagala olinnyako. Kojja, kino Junior kigenda mulekawa? Tekirina gye kigenda muleka, tekirina gye kigenda mutwala. Naye muntu mukulu akuze, ajja kutuuka ayawula ekirungi n'ekibi. Ezo stage buli muntu agibeeramu, teri muntu atabeerangako mu eyo stage. Buli muntu yenna agibeeramu, naawe atannagituukamu ogenda gituukamu olwaleero. Naye just kutegeera nti omuntu ali mu stage bwetyo tumuhandlinga tutya? Okitegeera, ffe ng'abazadde mutemu aki gwe tutaddewo okutereeza omwana waffe ono? Pakati bwe bakola ate bongera mupaalula. Kiringa nnyana olwedda etomera zinnaayo, ate oginyoola mukira. Kamera zino tezirina engeri zeziwagamu kamera, naddala abantu Ziwagira ddala, era abantu ba social media. Ng'atutandika pwe nakugenda nti ekisinza okwonoona ebintu social media. Bino ebintu bya Tamale singa tebibadde mu social media nakutandika kuteekawo no bino byonna, buli omu kuvaayo kumwogerako, okwogera boti nanti nabo baagala fuuka basita. Nze onabye senga wayagala samba kajji. Kati bw'alaba bannaalongo emu y'omwana emuluma. Emuluma. Kati bw'alaba bannaalongo Kitone, bw'alaba bano bannamukasa, ate noyo Namukasa mulabye alina kalebule gwayogedde, naye ngenda mumukolako. Ate ogenda mukolako? Nja kumbulya nti nze nwanira wange mu ntebe nga ntudde awo. Kojja, oli mulogo? Ah, siri mulogo, siri mulogo. Kati ate ogenda mukolako? Ngenda mulombera edduwa. Nze nsinga olulomba edduwa wano eyaddala. Kyobula sigitunda, eyange ekola ku nze nzekka. Munywanyi wo gwe twaba tumanyi, omulombi w'edduba Kayingo, alemedde mu kkomera. Yagitundanga. Kati atakukkiriza tunda maanyi ge bw'aba agakuwadde. Naye omuleseeyo? Ah, nedda, ajja kuvaayo. Omuwuliza? Ah, simuwuliza, naye ajja kuvaayo. Kojja, tugendeyo kolumu tumulabeko. Ajja kuvaayo. Omutonzi waffe akimanyi nti gyali, era ali mu kumuteekerateekera aveeyo. Naye munywanyi wo? Nnyo nnyo, naye walibaawo ekikusukkako. Ebbanga luno togenda mumulabako? Nja kgendayo, nja kgenda mumulabeko. Kojja, tugendeyo ddi tumulabeko? Ama ŋŋenda kukunoonyaako munywanyi wange. Nomaye. Ensonga tugenda zikolako. Oyogedde ku Namukasa nemmanya nti nno Seeka Umaru yagamba yasibye emikisa gya Grace Khan. Ayinza obba ekyo sikirinaako bukakafu. Neŋŋamba. Naye ye Namukasa. Anoonye. Namukasa ogenda mukolako. Anoonye. Kojja otiisatiisa omwana w'obuwala. Muwage. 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 Namukasa nga teyerya mu ntama ajja kuyisaamu eggaali. Kyenjagala. Kyenjagala. Mwali musinkanyeko wano nu wano? Simusisinkananga kate nadde muwala wange nga byayogera binsanyusa. Naye yatandise yakozemu kale yalina ensobi gye yakoze. Ensobi ki? Weeri ajja gitegeera. Oba akubireko ku ssimu. Ankubire. Namukasa ankubire saagala agendere mu buvuyo. Abaana bagenda kugamba akaana oyagala okeegombye oyagala kasembeza. Nze era gwe neegomba mmugamba. Nze ndi musajja mukulu. Nze sinnawasa bakazi be njagala kuggwa, omukazi gwe neegombye mmukwana. Kuba njagala bana ate sinnabaweza. Namukasa ye ensobi gye yakoze agimanyi. Yabaddeko ku kagundi akamu ne kasuku. N'abaako brand emu gy'ayagala okwonoona. Ekintu ekitali kirungi. Sikimugamba mbubi, kimugamba mu mutima mulungi. Okuggyako singa anaaba agaanye okukyusa. Era sisobola kuddamu kumunyegako. Ye y'alinoonya nze. Kati okimaze? Nkimaze. Aba agenda bufuna. Nkimaze sisobola. Omanyi Uganda twagale nnyo brand zaffe. Boddira brand ya munno gy'assaamu ssente gy'akola ki ate ggwe n'ogenda n'ogamba simanyi omuntu oyo akola bw'ati n'akola bw'ati n'akola bw'ati kiba kisuula. Ffe tusaavinga abantu ab'enjawulo bangi. So kati akiralifayinge ku brand eyo addeyo amenyewo byayogedde oba? Nze nno sinoonya muntu ekyo tokimanyi. Nali mbaddeko mu interview ne nkola statement bw'eti. Kati ate oyo mwagadde. Ye mmulabudde. Abalala sibalabula. Namukasa bakulabudde jangu addeyo ebigayo. Addeyo abimenyewo. Basoosowaza nnyo ba Diamond Platnumz, simanyi ba Harmonize, baani ate ne badda ku brand zaffe eza wano. Ate kwe balya ate zo ne bazoonoona. Okitegeera? Bw'ogamba omuyimbi wa munno mbu simanyi ali obukoola anywa enjaga. Kibi. Ffe tuyimbira abantu ku mikolo. Kati omuntu akuwa omukolo bw'akulowooza nti onywa enjaga oli amayirungi kikyamu. Oba alina obukakafu? Tetulina ttabbu naye ye mmugambye mwagadde ng'omuntu kuba mmugoberera muwala wange. Abalala sibagamba kabookera eyo. Kati saagala abeere ku bantu be naseetinga omusana okwokya. Olina olwedda abali ku lisiti? Saagala mmuwandiikeko. Ono ogenda mwokya n'ono n'ono. Mbalina kati ye yediriitingeko mangu. Tisatiza okoze kw'amaanyi. Bw'otyo bw'okuyita nze nali nkutiisizatiisizaako. Kati ye mwagadde bwagazi nti muwala wange mwagala. Era mufollowinga nnyo era abantu abasinga okunsesa ku TikTok Namukasa mwali. Ebigambo abiwulidde. Kojja nga tumaliriza magezi kigoowa Tamale Junior. Magezi ge mpa Tamale Mirundi Junior ago nja gamuwa buli kadde ng'omuntu afunemu akadde ng'ali yekka afunemu ekisenge ekikye nga taliimu na bantu bano ba pikerere baani yeebakemu kya bugazi. Bw'amala okwebaka ekyobugazi alowooze emirundi emeka. Ekyo nno takikola lunaku lumu akiwe akadde akiwe wiiki nga nnamba ng'afunamu akadde nga ye ne yeebaka n'alowooza. Then ne famire naye efuneyo akadde erowooze ku byeri mu kwogera mu mawulire. Nawa famire step ki gy'evaako okugenda. Nze abo bonna mbamanyi. Bano abawala be simanyi. Mwami Ssali mumanyi. Mwami Tamale Mirundi abadde family friend. Ffe tuli bantu ba nkima, kitegeera? So ffe ab'enkima ey'emaya nanziga bagimanyi bulungi nnyo. Bino sandi biboogeddeko kubanga eyo famire yaffe, naye kinkwatako bwe ndaba nga basobya. Ensonga eno teyeetaaga mu mawulire, ensonga eno teyeetaaga ku butambi, ensonga eno teyeetaaga ku social media. Ne bassenga bennyini abali mu famire eyo baddeyo bagule obusengejja. Ssenga omulimu gwe kusengeka nsonga za waka, so oteekeddwa okusengeka ekyo ekisengezzeddwa. Kati ssenga yasengese ekintu nga kirimu ebikanja, addeyo naye yeetereeze. Teri nsonga lwaki akwatibwa ku katambi, mpozzi nga naye ayagala kusamba kaggi. Senga ayagala kufuuka sita naye. Eh, bw'aba ayagala kufuuka sita ajje, naye bwe wabaawo nga waliwo omukisa oguddayo nga temulina kamera, muddeeyo musolovinge ensonga zino nga temuzze mu kamera. Nammwe abaana abawala, baganda ba Tamale, bino mbibabuulira, ogwo musaayi gwammwe, oyo muganda wammwe. Tagenda kufuuka kintu kirala kyonna, tagenda kufuuka muganda wa Ivani, tagenda kufuuka muganda w'abantu bali balala baali nabo. Oyo muganda wammwe. Ekintu ky'omwogerako ku katambi ne mutabani we ajja kusanga akatambi ako nti e senga buno bwe bukyayi bwe yalina ku taata ku muganda we. Kubanga bino ebintu mubeerako mubiraba nga bye mwogera nti olw'okuba embeera endala bw'egwawo abantu babyerabira, naye omuntu gw'oyogeddeko ekintu ajja kuddayo anoonye akatambi akeetegereze agambe nti sisobola kwagala baana ba ssenga wange naye tayagala taata. Kitegeeza bino bye muli mu kutandikawo tebigenda kuggwa leero, bigenda kulanda n'abaana bammwe be muzaala beesange nga tebakyebuuza. Olowooza okukyankalana kwa famire kutandika kutya? Bwe kutyo. Kati eyo famire emaze okwetemaatema, ne bwe munaakya ku makya buli omu ne yeetondera munne. Abantu twetonda ku ngulu, tetwetonda mu mitima. Nja kukusonyiwanga naye nga nkimanyi sikyalina kirungi kye nsobola kukwagaliza. Ne Tamale ajja kusonyiwa abantu baganda be nga takyalina kirungi ky'asobola kubaagaliza, naye nga kivudde ku baani? Ku beeyita abakulu b'ekika abatamanyi bwe bakwata nsonga za kika. Bassebo ne bannyabo, ebigambo bya kojja mubiwulidde. Famire ya Tamale Mirundi n'omwana Junior ebigambo bya makulu nnyo. Jenny gwe bakulabudde. Simulabudde. Omulabudde. Mugambyeko. Eh, mugambyeko. Namukasa oli Namukasa. Namukasa bagambyeko tetwagala omusana gukwokye. Wejje ku lisiti. Yediritinge ku lisiti y'abagenda okwokebwa omusana. Bani abaliko? Eh? Bani abaliko? Kati ate oyagala mbakugambe. Tomanya nabo bajje beetonde. Abo tebeetonda. Abo bo sobola saabalabula. Naye kati kano akaana akato akali innocent. Ssebo ne bannyabo sijja sukka awo mbeere bulungi mweraba.